olwatuuka olwatuuka nga wabaawo Wamusege. Wamusege yali alembalembako kwe kugwikiriza akaliga akato, akaliga kabebi, akaliga akatooto taako akakakato akaali kenywera amazzi ku luzzi, akenywera ku tuzzi katta ennyonta. Wamusege kwe kusalawo mu ndaye nti ateekeddwa okulya akaliga ako. Kagwana okuliibwa. Kyokka ne yabuuza nti, naye ate n'alya nti akaliga ako akatalina musango gwonna gwe kankoze, munnange kye yakola ng'asalawo ye nti ateekwa buteekwa okujingirirayo ekisangosango kwe yeekwasiza ali akaliga ako. Ye nno waali ng'ajinzajinza ekisangosango agenza okumpi ne wekaali akaboggoledde, gwe gwe kaliga lwaki otusiikuulira oluzzi lwaffe? Kaakaliga nti, ye taata, nze oluggi ndulinnyiddemu eno amazzi gye gakulukutira, ate awo nsobola ntya okugasiikuulira ggwe ayimiridde eyo gye gava? Kibonedda. Ekyo nno Wamusege tekyamumalira, n'ayongera okukalumiriza nti, lwaki mwansalaganyako ebigambo mu mwaka oguwedde? Tewansalaganyako ebigambo ggwe Wakaliga. Ko Wakaliga nti, nkweta mulanga kyebe mbuji njikwata bbeere, nje n'omwaka oguwedde gw'oyogerako kyebo nali sinnajyalibwa, ate munnange nabikukyalirako wa? Ko Wamusege nti, oba si ggwe wali nsalako, kitaawo. Kitaawo ye yakikola. Ate njagala okimanye nti kitaawo bwazze ogwa Nnaggomola. Gw'omwana gwe ojja okuvunaanibwa n'okubonerezebwa. Gw'omwana gwe. Munnange, Wakaliga yali ayasama okwewozaako bambi, kyebo nedda, nje kinje kyebo, kinje kyebo nje nnagujja. Wamusege kwe kumukuba oluba olwali lwe wali owulidde nti, sirika mangu! Ne bw'onoobuuza okusuula enjuba, otengejjera busa, ng'akongoola muzibe. Sijja kwenyuwa, nze nasazeewo dda kukulya, nja kukulya! Era bambi yakalya, bambi Akaliga yakalya, munnange nga nkulabira. Omuntu ajingajinga awo ekisango ng'alina kyakwagala era akuvunaane, n'ajingajinga ku by'otokoze, era bambi Akaliga yakalya, nange awo we nnalabira.